dedicated to buli de kunsonga yenno ye nambika eyajja ninge ino kusomoza okwenjawulo deli kwenja okuddamu nkubuuzeeko naddala ku nsonga ya kyemuyita mukati mwenga bannamateeka ekibasomooza naye nga tekiretebwa zino nongoosereze zibadde zijja zijjawo naye kangenda buterevu ewa Pius gwe bw'otunulidde omwaka nga bwe gubadde n'ebyo ebizze ebibeerawo ebimbiyinza okubanga bipya ningira ne ujino jetu tuli mungu nogwa 223 biga kusigala bitusomoza obanga siku somoza nga bikuru alaba Terefayina okubitegeera obo oli awo bwatuuka mu kiseera ekyo ajja kujjukira nti abakulu bali ku Terefayina abagwera ku nsonga eno obo oli awo bayambibwe osobola okutubuulira ku nsonga gwe zojjukira oba zomanya obulungi weewaawo ndi musanyufu nnyo okubeera mbuno mpadde olukusa okubeera mbuno njogera ne bannayuganda oba abalabi baffe ku Terefayina yaffe ku nsonga ezekuusa ku mateeka omwaka 2022 nze teeka eryasinga okunsanyusa lyali Succession Amendment Act oba etteeka erifuga ebyobusika ebyensikirano kwegamba mabegaka awo etteeka eryaliwo lyali Succession Act Cap 162 eryo etteeka eryo lyali lya myaka gyadda nga kwegamba tukyalina abazungu abazungu nga bakyali wano nga batufuga naye okubeera mbuno etteeka lino lyagenda maaso nerikyuka abannayuganda fenna kyenkana twakifunamu kati neera ngenda kulambula abannayuganda ki kyetwafunamu mu tteeka lino eppya kwegamba lino etteeka lyaleeta ennongoosereza mabegako awo mweri etteeka erya Succession Act Cap 162 lyali nga liri sexist kitegeeza ki mbuno mwekyo ekiseera mumanyi abantu abaali basinga okukola amateeka baali nga basajja kati nga kwegamba etteeka webalikola litunuulira omukazi mu ngeri litunuulira omukyala exactly kyekyo kyennyini kati kwegamba mwene ennongoosereza empya yaleeta ebintu birungi nnyo sigamba mbuno bakyala bukabi babifunyeemu ne abaami n'abasajja omwenkano abaami n'abakyala bonna bafunyeemu yes bonna bonna bafunyeemu mabega ku mweri etteeka ekadde lyali kwegamba litunuulira omusika ng'omusajja kubanga gye tuvudde oba historical background yaffe twali tutwala mbuno omuntu yekali asobola okusikira ye musajja okusikira ebintu n'abitwala kyekyo kyennyini kati ne twesanga nga lino etteeka eppya ligenze ne likyusa mu ngeri gye tutunuulira omusika ng'omusika batunuulidde omukazi n'omusajja kati kwegamba fenna tuli ku mwanjo abaami n'abakyala fenna tusobola okubeera mbuno tusikira ebintu kwegamba abakyala basinga okifunamu okubeera mbuno kati kyakyukamu mu kubeera mbuno bo bafunamu kati n'ekirala mu kubeera mbuno etteeka tulitunuulira eryeppya waliwo kyetuyita domicile mabegako awo omusajja muteeke kadde baali batunuulira ng'omusajja kwegamba omukyala wafumbirwa nga amaka ge bagenzeemu oba ekifo kye basazeewo okubeeramu kyebayitanga amaka gaabwe naye kati mu tteeka eppya ennongoosereza empya yagenda n'ekyusaamu mu ngeri gye twali tutunuulira wawe balonze okubeera mbuno maka kwegamba omukyala wabeera nga naye yakolamu ng'enjoga yazina ennaku babanga ayinamu ku ssente exactly ekyo kyennyini kwegamba bayinza okukkaanya ne bagamba mbu nedda eri omukyala gye tugenda okutunuulyanga ewaka waffe kati ennongoosereza nnungi nnyo musaidi zonna zonna kwegamba fenna eyo yali win both sides. Kati awo n'ekirala mu tteeka erye kadde twali tutunuulira nnyo abasajja because you know waliwo kyetuyita patriarchal society nga kwegamba abasajja fe abaali ku mwanjo naye mu kubeera mbuno lyakyukamu n'olulimi lwennyini oluli mu tteeka kwegamba luteeka abaami n'abakyala bonna ku mwanjo nga fenna tuli mwenkano kati kwegamba lino etteeka ddungi nnyo mu kubeera mbuno fenna abaami n'abakyala twaganyirwamu naye tuba edekadi liri badde kadde nga bwolyogedde nti laliwo mu kaseera kali akabafuzi b'amatwale omuntu ayinza okwebuuza nti kigenda kutwala bbanga ki abantu baffe nzaaliwa mawogola eri waffe wala tukitwale bwetyo nti wala tulina bannaffe abazaalibwa eka nnungu newalala nga ensonga eri enkadde ebadde ekyabalimu nga n'omusika kasita bamunangira nti musika the next day
Aiza no goba mama we wakana amutwala nga baba lowuza anti kasofu no obusika olukati buli kimoki tutte abantu batabainako chebatwala ebadde ndowoza mu bo abasika basingo obungi ne bad administrators ku mulundi guno chinza kuwala banga kya abantu katokumanya ensonga eyo nokudamu okubalambulira obulungi nabitegeera chinza okutwala ebanga dene kubanga etteeka okubeera mbuno liyisiddwa n'okubeera mbuno liteekeddwa mu nkola ebyo bya njawulo kwegamba abantu balina okubeera mbuno basomesebwa ate walina ekiyitira mindset change kwegamba abantu nga ffenna ffenna tulina okutunuulira ebintu n'ebirawuli ebyenjawulo okubeera mbuno ffenna ffenna tutunuulira ebintu mu kubeera mbuno tuli objective mu kubeera mbuno ffenna ffenna tuganyuramu neera ku nsonga yennyini gy'ombuuzizzaako wayo muteka line pia bachusa residential property mabiga kawo abantu ngaffe abana Uganda ngomwami wafa omuchala sigadde maka aba family bamchiganya bamugamba mbuna atolina kubera wano mugano maka ga muganda waffe kateteka line pia lyali tanere nengo sereza ngabagamba mbuno wekisanga ngo omuntu yena yena spouse yani omwami wo musajja yena yena omwagalane waberanga yafudde amakage yabadde gatwalanga amakagaabwe abera ino gaberamu sinsonga maka mukazi yagazimba musajja asoko gasigalamu sinsonga musajja yagazimba ero mchaso gasigalamu producer nkoze bulungi notekaya akantu akagobera bulungi osoko kubanga oyitaita mu namaso ninga bo design songa ngapa yasibazinyinyola kati kwegamba omwami no mchala bonna amaka basobola okugabeeramu ate amateeka gano gakirambula bulungi mbuno omuntu ono tasobola kugobebwa mwaga amaka ndowooza olaba neera ku Terefayina wennyini bwe kyebataddeko awo bataddeko mbuno omuntu yenna yenna agezaako okugoba omuntu mu maka azza omusango ate neera abeera asobola okuvunaanibwa kwegamba wotunuulira ekyo buli omu yaganyirwamu mu kubeera mbona amaka abeera asobola okugabeeramu weewaw atulaba ali ku Terefayina yaffe njaga katono nnyo mukulu nga sinaba kudda wa Deriki kutubuulya bye bayitamu naddala mu nteekateeka eno waliwo enkola eyajja njaga nawe gikomentingako ne Deriki ajja gikomentingako naye wano n'abava mu judiciary nadinayo omwami omwogezi w'ekitongole ekiramuzi natulaga engeri gye bali nnye mu nsonga za tekinologiya teknolojia ya yingira obera waka uwono otula ku meza yo no sindiko musango no gulije salinga oboli yao no linda okukua nti musango go ba interim order efurumye buli kimunga bo kino kubera nenda bange bintu byangu ye semanya experience yo so far ku nsonge yo mwachi weroka minganga bana mateka chigenda kutuyambanga fa abantu abaji wa client oba kino okusomozebwa okwenjawulo pais kirungi nnyo okubeera mbuno twayingira mu e-filing kye bayita ikimis okubeera mbuno ensi kati gye tutambuliramu buli kimu kikola ku speed kati wobeera nga toweegasse ku nkola eno empya ya e-filing obeera ogenda sigala emabega naye neera okubeera mbuno e-filing nungi ensonga obeera osobola okubeera kati mbeera ndi waka nga ndi mbuliri bwange nga nsobola okutuula nenkwata ekyuma kyange kompyuta nenyiga nenkola omusango gwo nenguteekayo kkooti n'ebeerange esobola okumpa summons kwegamba ebintu yabyanguya mu nkola naye neera tufunye okusoomooza kunene nnyo mu kubeera mbuno eyo e-filing yajja weetaaga okubeerawo mbuno waliwo orientation oba abantu bennyini abagikozesa beetaaga okubeera mbuno bagimanyi bulungi kati kwegamba okubeera mbuno weewaawo n'abamu abalamuzi tebamanyi gikozesa kwegamba babeera mbu oba tebamanyi gikozesa kitegeeza ki mbuno wobeera otaddeyo omusango gwo mabiga kaawo embeera ntunuulidde system eyaliwo twali tuteekayo omusango olunaku olwo lwennyini lwotaddeyo omusango gwo ng'obeera osobola okufuna summons olwo olunaku lwennyini tugambe mbuno waliwo ettaka lye tuli mu kaayaanira nga wali bali mu kuzimba waba taddewo embeera ereeta akajagalalo ku ttaka nga nsobola okugenda nenfuna nenteekayo okusaba kwange kkooti mu bwangu awo nenfuna olunaku ne bampa mangu order naye kati okubeera mbuno tuyingidde mu system eno eya e-filing mbeera nina okuyita mu mitendera kati neera jjukira system eno eri first in first out tetunuulira mbuno bwetaavu obuliwo kati obwetaavu obeera nga weebuli ngaate system eri first in first out mu buli ngeri
ettaka lye tukaayanira libeera ligenda beera nga lifuna ebizibu. Weewaawo. Derek, ku side yo nga tutunulira ensonga y'emu ate n'okusoomoozebwa, waliwo embeera omuntu bw'avaayo n'agamba nti ebibeeyiro byammwe ebyo ffe tetujja kubikkiriza. Ebyo bikotuhode ebyo tetujja kubikkiriza. Sa ebintu ebyafuluma, waliwo yagyogera, mmanyi omumanyi bulungi. Bibatambulidde bitya nga bannamateeka? Kantandike n'embeera eno ey'omutimbagano. Covid bwajja, emirimu gy'abannamateeka egisinga nagyo gyayimirira. Okuggyako gino egya kriminal, kubanga ye talina kuyimirira. Era bajja bakyusa mu lukusa, walaba gwe bafuula essential, ono wa mugaso nnyo, ono si wa mugaso. Ne bamala ne bakizuula nti ate okwata omuntu yeetaaga okuba ne munnamateeka kati awo kikola magezi mazaale okulaba nga n'oyo wa mugaso nnyo, tewetaaga na kiteeka mu buwandiike. Era tweyongeddeyo nga tukola emisango egimu, nzijukira twakola ne submission zino omulamuzi n'atuwa n'ensala mu mbeera eyo. Tetwetaaga kutambula genda mpigi mu kkooti. Naye enkola eno eya tekinologiya, ndowooza mu nkozesa yaayo wano tubaze bbiri nga tetunnabaleemu, tubuuse emitendera. Lwaki? Ojja kuteekayo omusango kwekimiisi, bakuwe kye bayita draft number. Oba ye namba gye basooka okuwanga obitaddeyo. Ennamba yennyini entuufu ey'omusango ojja kugifuna nga wayiseewo akabanga. Omulamuzi amale akole registration oba asooka agiwandiise olwo akuwa ennamba entuufu. Ekyo tokiyinaako control. Nga munnange bw'agambye, enkuba yiina etonya, baleese tractor, bagenda kumenya wa client azze, tosobola kufuna oda yonna nga tumaze kukola musango. Mutudde bukubirire saawa emu bbiri, musabye ebiwandiiko, mukoze omusango, mugutaddeyo. Kati ogenze, waliwo ennongosereza eyajja eya 2019 okuwa interim experte. Oba mu ngeri y'akazigizigi kkooti ebaako ekiwandiiko kyekuwa musonyiwemu, neebeera nga egamba kale buli kimu kisigale nga bwe kiri, tewabaawo amenya, tewabaawo akyusa, tuwawe buli omu akakisa okujja okwewozaako, olwo tunasalawo ani nannyini kifo ekyo omutuufu. Ze interim expert. Kati w'okozesa enkola eno eya ekimiis, ogenda olaba ng'ezinyoomodde, tekyayina n'amakulu. Kubanga ojja kuteekayo, ogende wa registro, omugambe bannaye bampandiise, oluusi ali ku liivu. Enkola ya tabu nnyo. Ate olwo kiri kuffe bannamateeka ne bannaffe bannamateeka abatudde eri ng'abalamuzi. Olwo omuntu wa bulijjo, kubanga osobola okuwaba omusango gwo n'ogwewoleza. So, abo tebabatunuulira. Tekinologiya mu by'okujja? Tekinologiya si mubi, naye tupapye mu mitendera y'enkozesa ya tekinologiya. Wandibaddewo okulungamya okumala. Oteekayo omusango n'omala emyezi mukaaga nga tegufunanga namba. N'owandiika ebbaluwa 4-5. Osaba nene omusango muguwe namba. Kuba nagusindika gyeguli. Kakati ekyennaku ejjo waaliwo ensala ya kkooti eyafulumye nga omulamuzi akyusa, luli yabawa envumbo n'abawa temporary injunction, aga kale wabeewo okuyimiriza ebigenda mu maaso. Oli n'agamba we wawere ensala eyo omusango gwali tegufunanga namba ntuufu nga registrata naguli gyesalinga. Yadde gwalina draft, wasinziira ku draft n'agamba oli mutuufu. Ate sobola agendera ku draft. Kati bye nakuwambisa zizza. Kati mu mbeera eyo ne weewuunya. Oli eyadduka ng'alaba waliwo obwetaavu obw'obunnambiro. Ye kati akole ki? Emabegako wali tekinologiya yajja, twagenda ku kye bayita locus visit mu mbeera y'okutya COVID, abalamuzi baagala kuva. Tugenda ku Zoom. Mulamuzi n'atutuma ne tugenda ku Zoom ne batuwa link. Nkuba yatonya mu kisaka. Omanyi mu kifo nga mulimu amazzi, mulinga lutobazi. Ne mugenda mwambadde boots, muli ku masimu, w'omulaga kino kiri. Mwalimu okusoomooza naye byaggwa, era omulamuzi n'agamba kale ebyenda bye byebino mpadde status quo oba embeera esigale bw'eti ne bino byenda bye. Bannaffe ne bagenda ne bajulira ew'omulamuzi judge, kubanga oli yali registrar. Ne bajulira ewa judge n'agamba sikakasa bulungi nti yagendayo. N'olwekyo ngisazizzaamu. N'omugamba kale sooka ositukenga kkooti ogende ku ttaka olabe, kubanga ono okudduka najja okwekubira enduulu alaba bali bazimba, oleme kubeerawo nteekateeka gy'oteekawo nga tomaze kulaba biri ku ground. Kubanga kati kintu kikukakatako okukikola. N'agamba nze mbisazizzaamu,
mujja kudayo wa registrar yagende sawa eno bazimba we bizimbe muozo omusango nga mulinga abali musakas wewa akadde katugenze oyo ekimis akadde katugenze ko just ngomaliriza ngosi court orders koti weyisa ebiragiro byayo nokuji implement boyise mbusomo kusomozo kukona ogenze oyise ku police bajikiria linge bakusindise wala DC agena tuza security committee nebitwale emyezi emirale 3 ena okiria linga ogenda okujitusa ku ground ngate kyaina makuru ke wajifuniramu ate process impamvu ate nokugamba nti koti isize kiragiro ne RDC nagambo bakino te kikola makuru tetujja kiteka mu nkola oba nosango mukulembeza omulana agamba anze kino si kyagadde nobeerawo kale aba abalina obuyinza obusukka kwaba baawe obuyinza mu mateeka koti ino obuyinza mateeka ne waliwo agamba nti nze mbiganye mwagala batamwagala kwekuvuula ebiragiro bya koti kyannaku naye tuyina okusigala nga tukola tugezaako kubanga waliwo ensala eza kkooti ezimu ezijja ngaate nnungi Omwaka guno 2023 tugenda kuba wannyo ensonga z'amateeka oboolyawo twagala okulaba nga bannayuganda naddala obubaka sawasajja bwe yatuwa nti abantu beni beetaaga okutegeera kati amateeka abaagenda maaso n'okufutyankibwa olw'obutabamanya amateeka tujja kubawa omukisa mugategeere nga tuyita mu pulogulaamu zaffe wano ku Terefayina eyaffe paya singo sibula nga nsibula wentunuulira system eno ey'okufailinga ikimis erina challenges zayo oba efuna okusoomoozebwa kwa njawulo wentunuulira nga ffe telecom providers baffe oba abantu abatuwa internet weesanga nga kwegamba internet tetuukana na mutindo kati mukubeera mu buno internet tetuukana evaavaako wobeera ng'otuuse okuteekayo omusango gwo oyinza okwesanga nga system evuddeko chokanga gwe oli mu process eteka musango oli mu process eteka yo musango atengo ino kosa system eyo yenyini okubera mbundo joyitamu kugana twetaga upgrade na yenga so far okubera mbundo tu movinze step forward sichibi wewao omulabi wa Terefayina yaffe a program zuka nensonga bwe tobegenze mbadde ne bana mateka paya sidamulira atera ne Derrick Lutalo twogedde ku nsonga za mateka ngabwe nkusubiza tujja kufuba okulaba wakiri buli wiki tubeyo ne program nga twogera ku mateka agenja wulo bana mateka abenja wulo bajje batusomese tuige ate tutambulire mu kumanya nze Morris Mukibyo Mugave asigala ngola ba Terefayina yaffe ai katonda kuma masomoji